So muze mukunonyereza kwange kulaga nti ejo Daniel abadde aludeyo. Ne wano bwe yamala ndawooza mwaka gumunga n'ekitundu ndawooza n'atoloka mu nyumba. Ebbanga lyonna asinze kulimala wabweru. Era abadde akwatagana nnyo ne banne abaatoloka mu mayumba ga bakama baabwe e Jordan. Sagala kusalira mufu musango. Ekikulu kyakulaba nti omubiri gwa muganda waffe gukomezerwa weka oba gutya oba gutya. It is the final channel, Be in the Know. Buli wiki tubera ne President Calvin Kayanja ngatanya ku nsonga ezimu. President, ensonga eziriwo tulina ensonga bbiri. Nantongo Dorin yafiira e Jordan. Omulambo gwe tetumanyi oba gunadda. Then n'ensonga ya passport. Kye kigenda maaso. Nantongo ono gwe twatusookera. Nantongo twalaba ku video bwe nga yalwala. Wategedde ki ku Nantongo? Nantongo story yu mazebanga nga njinonyerezaako. Waliwo abakyala bali e Jordan yao. Bemba denjogera nabo ku nsonga eno. Before na Nantongo ono akyali na mulwadde nga tannafa. Embeera bwe yayongera okubatabukira bakubira omulanga eri bakitibisiti erife. Kuba nange ka video nakafuna. Kamuwala oyo ne batumuperezaako n'ebifaananyi ng'ali mu ddwaliro. Actually ne bitagenda bulungi n'ava mu bulamu bw'ensi. Njagala okutwala okusaasira kwange n'okutuusa omulanga gwange eri be kikwatako. Nti muganda waffe yafiira e Jordan Nantongo Dorini. Yafiira e Jordan era famire eyagala omubiri gukomezebwewo wano aziikibweka. Kinneewunyisa nnyo. Ba famire era nti nga bandaga kampuni eyamutwala yamwega. Kati kampuni eyamutwala ebweru emwegaana egamba nti Nantongo ono yatoloka mu nnyumba. Bwe yamutwala e Jordan Nantongo ono abadde aludde e Jordan. Ne bonna babadde bakimanyi. Abadde yagenda kozi bagamba nti yagenda e Jordan ndawoza 2017. Kuba passport wano kifaananyi kyenda bakibaka 2017 ogwokusatu 23rd omwe March 2017. Kati so head of issue kitegeeza yagenda around there. Around there. So era abaana bana bagenda bafuna passport zaabwe omulundi ogusooka n'atambulira. N'atambulirawo. So muze mukunoonyereza kwange kulaga nti e Jordan yenu abadde aluddeyo. Ne wano bwe yamala ndawooza mwaka gumunga n'ekitundu ndawooza n'atoloka mu nnyumba. Ebbanga lyonna asinze kulimala wabweru. Era abadde akwatagana nnyo ne banne abaatoloka mu mayumba ga bakama baabwe e Jordan. Sagala kusalira mufu musango. Ekikulu kyakulaba nti omubiri gwa muganda waffe gukomezerwa weka oba gutya oba gutya. Njagala okukoowoola ba activists ab'enjawulo. Mubeera nnyo ku nsonga ze mumanyi nti zaakugguka. Naye olwaleero muwala ono yafiira e Jordan musirise busirisi. Kino nandibadde ndaba ababeera ku mativi buli lunaku nti ono yafiiridde Saudi. Gwe bamanyi obulungi nti yes yafudde ne kampani ejja kumuzza. Naye olwaleero n'ali Jordan. Lwaki ba activist temusitukiramu nga bwe mubeera bulijjo? Nze waliwo ensonga ze mmanyi nti waliwo abazibeerako nga bamanyi zigenda kugguka. Naye kino olw'okuba bakimanyi nti waliwo ensobi eyasooka okukolebwa muganda waffe n'atoloka mu nnyumba kati yafiiriddeyo baagala okumuzza wano teri asituka kubanga bakimanyi kino kino okwenkaalinga costs. Ate nga mu mbeera yonna kyetwagala okulaba activist Kayanja okiyengeddemu. Kati nze kino nkiyingiddemu. Kosti naawe oliredde onjinka. Okiteekinga. Kuba yes, Nantongo oba yatoloka mu nnyumba oba teyatoloka omulambo gwe tegulina musango. Byonna ebyakolebwa byakolebwa mulamu. Omufu. Kasokendereze banaye. Sigambye nti president agenda kuleta Nantongo. Asobola okukwatirako. Kyera kye njagala. Kubanga wenna agamba nti kosti miliyoni ziwera nga mmeka. Abiri asatu. Jordan guyinza okugwera miliyoni nga 15. 15. Okuzza wano omulamu. Sebo ziba nyingi omuntu omuzemba. Ezo sente ziba. Naye bwe bagamba nti leta ya 5 ku 5.
So, chenja kala wanu, tukuwate ganire wamu. Kampani ya tuwalo mtu wano, sinina bukaka funti ya kweganye, oba yeganyo kuyamba kufamu. Na kete kone wafamilia relative, nga bagamba ya mwegana. So, na ina Nantongo yaleko umwana. Sinina bukaka funti ya mweganye, atenda sinina funa bukaka funti. Kampani ya mtu wala ruwachi. Jordan, abantu wana aba agenda anga yokora. Chovola government ya Uganda ya galao. Tewali nga wo proper line ya abantu kugenda Jordan. Chiyo uonye sanyira chishuwaza nyo. Ntikubizibu vyo nabye tuwafune Jordan. Government ya Uganda noruwa leo teteka angayo embassy. Teteka angayo wa the office wa muna Uganda wa asobolo. Jordan teri lutalo. Jordan teri lutalo. Yeme ni wamaye wali olu. Jordan teri lutalo. Nechi kwe uonye sabana wa fe, baganda wa fe, basi bidu wa makomera ge Jordan. Ngejo waida na makomera amalala. Tebatu wali wa makoti, abantu wali Jordan ye basi bidu wa. Miaka na miaka tebatu dawano. Omuwala jari kwa itaka Yesu. Bamu sibile Jordan. Na aba wala aba lalabanji. Familezo ngeenda kuziri eta. Baziteke kukamera zogere. Nga bagenda Jordan. Na yenga tebada nga muku ulizibwa. Familezo abana bali muku mela waga mwana tebatu wala mkoti. Tuli mwaka mulamba. Tetumai juwati batu siba. Tetuina wadnesu yeyo kude waka. Embase ya fetubuze kula mulimu chikuchino. Omuntu wabasa kono kubeira mjoda ni mwaka mulamba. Ngembase tedi nyanga yechi mani. Baba kuruvinga banakonda ni bagenda yo. So embase ya fesaudi ya kula yu mulimu chi. Aba kungu haifa ni kakama bayasini. Bakula chi. Okambie. Joda ni Uganda tedi nayo embase. Yes, nete inayo bantu. Goma inti panobo na abantu. Gafu kampani zano bazi warupu soruzi tuwala yo. Era Jordan ye ina bilateral agreement ne Uganda. Atebe bayi. Indagane ya abakozi. Bayi miriza nyimirize. Ndika tusoke tuwe tegereze. Tegereza abali yo rende katibabo na abona. Nete tibayi ambibu wa. Tibayi ambibu. Beba na abana. Abantu panobo na abo na abali Jordan. Besa lida magezo kutoro kama yumba. Na yenga government ya gao. Echisoke rada. Katengutegira. Nantongo ayinza okuba yatoloka kituufu naye waba yagenda nga tebannasazaamu nkolagana ya Uganda yatwalibwa kampani kati bwe bagisazaamu munna Uganda alye Jordan alina okuweyiya bwatoloka ayambibwe kyekyo nkugamba nti Nantongo mutuufu gavumenti ya Uganda bweba yalaba obubi obuli mukumba na Uganda okolere Jordan negamba tetuzaayo bana Uganda balala Echitegezo muna Uganda. Abale yo before. Abale nanga mchia akola gana burunji. Baba sadaka. Aba mutufo kola chaino kola. So, Nantongo wabaya toloka. Munyumba. Era nga yafiri de mikono jamu kamawe. Era nga yafiri de mikono jamu ne. Na uli de bali bafo jinga sima ini mpapuranga. Passport wana ya idea kosesa siza abana Uganda. One, Nantongo kwenye ya tuke no kufira mumbere. Mutufu. Ne Uganda ya chini ya laizinga. Nti Jordan si safe place ya abana Uganda. Kole rayo. Nenu wakubanti ya basigara uti ya bayamba. Ya Nantongo Biwanvuye. Ati nkubuli nani yalite. Tene ya muna Uganda kilizi kwa agenda Jordan. Uganda temu approving. Garuachi. Echisingo kuruma. Abali yo bifunga temu nasaza. Mwa makinga shua wakoma wo. Ateba makinga shua beba no. Beba no. One company webe gamanti oyo. Yaku kamikono ya fete tumuvu na nyezi wako. Eba antufu ruachi. Na yela umusange kusika zeti ya. Omuntu ono mwaba mtu alebwe. Aweva machi, mribu haba ya duka mikono kwa mwamba. Wali wensonga lwati. Katizo sigeta kakobwe. Nese ngoo mtu alebwe, kakambe wali yochi otegese. Netugenda na awo. Shika katako kuma buli muntu gotu tewe lukulava hati akoma wa. Akoma wa. Titegeza kampani, wadomwana atolosi. Chibaka katako muza. Okumuza wanu. Kuba kukuramu nizichiko ya toloka. Yezo kuba mutufu. Singa yali burungi yandi tolose. So, echikulu echokole bwa wano, era njagala buli omu yenna tusitukiremu, tulabe nga buli omu akola chaino kola, omulambo gwa muganda waffe gukomeze bwewe kagumule. Ninagwe nabadde njogera naye. Ne mugamba naye katu aba yafuridde ate yatoloka. Tolaba anti biba bibedde bugwi. Nandaga Ngele umuntu wali kati sija kuigamba anti nabadde naive. Nabadde process by process kale. Nangamba omuntu ono
Wababa da kola nga wele zaka sente mo banka. Banka yetaga confirmation ya death certificate. Okuja yo sente ezo. Nantongo yaleko omwana. Konna konna ke yateka mu banka. Beta akomulambo okubira nga bafune baluwa. Ebakirizo kajani. Ebyo ababikola ye embassy. Official embassy agende Jordan. Agende Jordan. Era banabaganda temusirika. Chino, omuwala unasobola okudda bulungi nyo. Singa embassy egende Jordan. Embassy egenda bulijjo Jordan. Echo kya bulijjo tolowooza nti kirinda mu nno n'obudde. Kino kimu gamba nti ali Jordan. N'owulira nti omukulu wa Uganda ali Jordan. N'atuukawo, n'akakasa nti ono munnayuganda, n'abawa letter of no objection, omulambo ne gudda wano ne bamuwadde certificate, death report, buli kimu kyonna, mulambo ne gudda ku nnyonyi. Tetusirika fenna. Paka ng'omubiri gw'omugenzi gukomyewo wano. Ngenda kunoonya famire ndowooza enkya. Mbabuuze mutuuseewa. President Calvin Kayanja alina ettaffaali lyayinza obongerako okugatta ku kimwetaagisa okumuggyayo. Ne baaktivisiti abalala bannaye mukiyingiremu. Baaktivisiti baagala nnyo ebintu ebigenda okugguka. Baagala nnyo ebintu nti kino kigguka ono eyatwala kati kino kinaatera okutuuka ne bakiyingiramu. Na bino bye mulaba nti bisoboka kuba ffe process tugimanyi. Kale, passport za Uganda, magaka onalaba amawulire nga galaga, enkadde zonna zaaweddeko. Waliwo abaana bataddewo time nti adda kuba yasobola okudda n'enkadde nga talina ya East Africa. Simanyi nyonyola ku bya passport. Passport abali ebweru w'eggwanga tekigenda kubakosa. Era topapa ng'olinyuwinga passport yo ng'oli mitala wa Mayanja mufune bulungi. Ojja kudda wano olinyuwinge ng'oli wano. Enkola eno ya passport empya tekukosa. Tekosa ku muntu yafulumedda Uganda. Ekoso oyo yekka akyali wano Uganda ng'ayagala kugenda wabweru. Olina okufuluma ne passport empya. Okitegedde bulungi. So abana kucheyo babuza passport ngera ebali balamba kwa account sente senga account emalanga eri domanti nga tujitwala irabe bwenu ne babuza nyo fete tuliyo account za so mumbere ne ya passport still nze njagala kusaba government ya Uganda bana Uganda bade te banete geka chimala kufuna sente kola passport mpya zino passport ze basa se wenziza ayenka te bamba we replacement moyino kusasura sente semeka mitwala na mitwala ngoteka mu banka wali okujifuna ku mangu na ibo bojagala mwaka mulamba ogeno kusasula mitwala 2.5 osegera kibodi omuta sasuda neera atika chengu gamba che kino government ya Uganda yanditegedde nti abana Uganda bava mu covid bakakula wo ekonomi omuntu wadi badayiza gende kwako lwaji kubeba document ya government lwaji tekolera kwezi replacement abakuru teba consideringa bana Uganda bonna wo mtu asoro kubera nga ina passport ye ngechali kempapula na ye yes kuba passport baje kuwa jitambulile ke miaka 10 hey. Abantu bakazitambulira ke miaka na wale za East Africa abantu batambulide ko lugendo lumukugenda miaka na miaka 3 mbonalese mpya kati bilimu byera bileda moteke musente. So ndaba nzene nkola ya kuyigiriza bana Uganda tebaba fevalinze tebaba uliziza tetunavana mu covid tetunazika na sipika wa foranya gwengo venyo tukitukubirawo ndikati mwetagisa passport mpya lwa kutano lero lwa kusatu at least bandi tulinze ko ne tumala okuve magombe nibagamba nti abaye bana Uganda mwategedde kati buli aina passport yenkadde wetaga mpya Kayanja oyogedde ku sipika n'ozijukiza okimanyi wala nyayogera na buli mubaka wa parliament mu nsi eno Uganda niranga musajja mulungi nnyo n'ezijukira nga tukola amawulire balagola nya buli president usajja ayagala zita obuyisi olanya yatudde mu banna ebintu bibi naye olanya we yafudde buli akutte kazinda omufu ayagalwa ne Uganda era oli yagambye obulanya abadde future president okitegedde olaba abadde namba 3 kitegeza eno ji wano mu Uganda kakunambe mute wetaga kutambula munna mutara yafude na agambula nya yangu ati densao ngabe ne bitu wako busungu wala ji ku mutu ya oyo ora ja chata koze mu gwanga ni badia ore family yange tutude umuchala na avana gaula nya naingira mu office ye yangu ati densao.
Nansi kila katebe. Biyona nambila, ntandeko HD gangkozi. Daba, speaker imu. Yakona che chilala. Speaker imu kamo ntebe ye, asiseye ntebe, akwati tensa wa. Fengaba bodi ziba akono nenga. Cheja dako. Cheja dako. Na ye, teni chine onyisiza, kuolanya era bagamba okukula kulaba. Ndabyo omuntu gwe batwala mu ddwaliro ensi ne yeekalakaasa nga baagala afe bagamba talabiridde ensi ye takoze eki bw'amaze okufa kati ye malayika gwe abantu bwe batyo bali confused sigizo ne Kayanja abeera n'akuba abantu singa Kayanja afuna ekizibu tulizolaba malayika Kayanja kati kyenkugamba abakuyita omulogo wa muntu alamuzira atubuliranga ekituufu so tekwagala ye kugwa kuba ate awo buli omu bayogera naye okitegeera. Anyway. So nalabye n'abagenda okwekalakaasa mu ddwaliro eri yennyini nga bwe bamu bwe bali wano bagamba omusajja ono afudde nnyo so abantu bala mu magoma gwebalagafugira aliwo olanya n'amala azuukire olaba bwe babikyusa ebigambo musajja ayagala kutusibako musajja ayagala kukola ki mubi nnyo nakuba nabudde kuteesa so embeera eyo nayinza ensaba omwoyo gw'omugenzi olanya awumule mirembe efamire katonda agigumye ate era neggwanga atugumye kozetulwanyoleddwa eggwanga lyanyoleddwa lyafulumiza sente naye sente babbye ziri banna badde oyagala olanya bamuziike batya muyita muntu wa bulijjo olanya siganye naye abakungu baza abatuufu bagamba sente ezo zetuwulira obuwumbi ebubiri n'ekitundu bo basula bayanyula eri national monument kikyotegeeza olwo bwomanyi kyebayita okuziika sipiika nakati tannaziikibwa waali akyatonjera sente zigenda Kayanja nkutadde oli munda final channel onyogera kujjukiza omukono Connect Properties Uganda Limited tutambula nabo bakutuusaako bya real estate abo otuukayo Kampala Road Mabirizi level 7 omune nasa na kumastowa obenga osobola okuyambibwa namba z'essimu oziraba Jolly Restaurant and Bar yitirawo ofuna ekyokulya ekyokunywa ng'omuyimbi tegekawo ekivuulu kyo ate gw'alina birthday party wedding meetings tegekerawo ku Jolly Inc basangibwa Kireka just opposite Shell oyitawo n'onywawoko ekyokunywa oba n'olyawo n'owumulirawoko Biva Organic bajjanjaba endwadde nga bakusaddakala ly'obutonde basangibwa ku Access Building namba z'essimu oziraba kubira Dr. Senjobe obenga osobola okumufuna ate era Calvin Kayanja Immigrant Care Services bakuyambako okufunira omulimu kuyita makuwa matufu mumu abagende ebweru Calvin Kayanja maliriza ensonga ezo so waliwo abawala n'abalenzi betwetaaga nga oli willing okukola omwaka gumu gwokokata okomewo wano contract ezo za gavumenti era tebateekamu ssente gyangu tebateekamu ssente yo balenda kubuuza otegeeza ki passipooti alina oba nayo olina okuba ne passipooti empya mubaamu abavubuka bambenyambyeko okugenda ebweru naye pulobulemu zaabo ayagala omuyambire okuva ku passipooti okitegeera jangu ne passipooti yo jangu ne passipooti yo bw'otuuka ku kampani bagambe ti Calvin Kayanja yansindise wano ku kontrakiti ey'obwereere contract yinje ziberawo naye waliwo contract ezijanga eze za World Cup ezaga bakola interview sibuli omuntu wa kugenda ate wagamba sibuli aze wa Calvin Kayanja tujja kugenda waliwo abamunga wagezaake eri ne bigana nogezaake eri ne bigana noje wa Calvin webigana nolowooza ate ye ani nokutwala kumbe nze nkugamba alali nti bino ebintu byakugezaako era contract njikubuliranga bweri nti eri bwejero jakola interview bwezi ne bweziti so tulina abakyala n'abamu betwetaaga ng'osobola okukola interview balondemu nti bano bajja kusobola okukola contract ya mwaka gumu gwokka Here is the final channel.